kwaniriza gwe na butereevu agoberera UBS TV. Nze simu ya Mike of Uganda, olunaku lwaliro nga nzize n'amawulire ag'ennaku ag'okufa kwa Nakinku mu kuzannya omuzannyo ogw'ensero amanyikiddwa nga Kobe Bryant. Kobe Bryant musajja mukulu ono yazaalibwa ng'ennaku z'omwezi 23 omwezi ogw'omunaana 1978. Yasobodde okuba ng'afiira mu kabenje ak'ennyonyi ennaku z'omwezi ziwadde 26 omwezi gwa January 2 era nga yafudde ng'alina emyaka 41. Bino bye bimu ku bitono ku byafaayo by'omusajja mukulu gwe bayita Kobe Bryant. Yazaalibwa mu kifo ekimanyiddwa nga Philadelphia mu ggwanga erya United States of America. Musajja mu America era nga taata we bamuyita Joy Bryant ate nga mama we bamuyita Pamela Cox Bryant. Musajja mukulu ono yazaalibwa ne baganda be basatu era nga ye yabadde omulenzi omuto oba ye yabadde omwana asembayo Kobe Bryant. Erinnya lye bayita Kobe lyasobola okubanga bali bbula mu nnyama emu esangibwa mu ggwanga erya Japan gye bayita Beef of Kobe. Era ng'eno baagisanga ku menu we baali bagenze mu restaurant emu e Japan. Kobe Bryant yakulira mu famire y'abakatuliki. Taata wa Kobe Bryant amanyikiddwa nga Joy Bryant naye yali muzannyi wa basketball oba gy'osobola okuba ng'oyita NBA. Yasobola okuba ng'awummula omuzannyo guno eno. Kobe Bryant yali ng'alina emyaka gyali 6 gyokka era n'asobola okuba nga yava mu ggwanga eryo ya US gye baali babeera n'asobola okuba nga agenda mu ggwanga erya Italy mu kibuga kye bayita Laiti. Eyo ekyamutwala yali agenze okuba nga yeeyongerayo n'okuzannya omuzannyo gwe gwa basketball ogw'ensimbi naye ku levu eya wansi. Waayitawo emyaka 2 famire ya Kobe Bryant basobola okuba nga bagenda mu kibuga kye bayita Reggio Calabria era kiguli mu ggwanga lya Italy era bwe baava ne bagenda mu kibuga kye bayita Pistoria. Era eno Kobe Bryant gy'asobola okuba nga ayigira okwogera Oluyitale. Kobe Bryant yatandika okuba nga azannya basketball we yali ng'alina emyaka gyali 3 gyokka era nga yakula nnyo nga yeegomba ttiimu gye bayita Los Angeles Lakers. Jjajja wa Kobe Bryant yasobolanga okuba nga amuterako zi videos eza ttiimu eno ez'omuzannyo gwa basketball asobola okuba nga agulabako era ekyamuyamba okuba nga ayiga skills ez'enjawulo yasobola okuba nga akopa kuba azannyi ba basketball abaliwo ku biseera ebyo. Kobe Bryant yasomera mu ssomero high school yagisomera mu ssomero bayita Lower Merion gwanga lya US naye nga playing time ye oba playing career ye yonna yonna yagimala mu ttiimu gye bayita Los Angeles Lakers okuvira ddala mwaka gwa 1996 mpaka 2016. Yali musajja oyinza okuba nga oyita shooting guard yayambala nnyo namba gye bayita 24 kutekale namba 8. Kobe Bryant yawangula ebirabo byali bingi nnyo eby'enjawulo kwe kwali NBA champions okuva 2012-2010. Yalondebwa nga NBA final most valuable player emirundi gyali 2009-2010 n'abeera NBA most valuable player 2008. Kobe Bryant yimbwogerwako byali bingi nnyo. Yaliko ne mu NBA All Stars mu 1998, 2012-2016. Sajja Kobe Bryant abadde nnakinku nnyo naddala mu muzannyo guno gwa basketball. Tosobola kwogera kimu 2-3 nga toyogedde ku linnya lye naddala ku ttiimu ya Los Angeles Lakers. Kobe Bryant yalondebwa nga NBA All Star Game Most Valuable Player oba gy'osobola okuba ng'oyita MVP emirundi gyali 4, 2012-2017, 2009 kutekane 2011. Yalondebwa nga NBA scoring champion emirundi 2006-2007. Ezimu ku statistics omusajja ono zasobola okuba nga akola Kobe Bryant yasobola okuba nga scoring points 333-63, rebounders yana rebounders 77, assist Kobe Bryant yalina assist 6-36. Ezimu ku medals yasobola okuba nga awangula Olympic Games
nasobola okubanga awangula gold medals mu 2008 mu Olympic kibuga Beijing mu ggwanga lya China. Gold medal mu 2012 era mpaka za Olympics mu ggwanga lya Bungereza mu kibuga kye bayita London. Yawangulako FIBA America's Championship mu 2009 yali Las Vegas, yawangula omudaali gwa Liga Gold. Kobe Bryant ebimwogerwako bingi naye ennaku z'omwezi 26 omwezi ogwa January tegwasobodde kubanga kuleka bulamu bwe kyekimu awamu ne famire ye kwetekana abawagizi be olw'ensonga nti obulamu bwe bwasobodde okubanga bukoma. Ennyonyi eri ekika kya Sikorsky S-76 helicopter gyabaddemu olunaku olwali lwa Sunday bwe yali ava ku airport bayita John Wayne Airport eri mu ggwanga lya California ngaali agenda kubanga agenda ku ttiimu ye ya basketball emu bwe yasobola okubanga ennyonyi we baagirimu abantu 9 nga mu abo abantu 9 kwaliko ne muwala we gwe bayita Giana w'emyaka 13. Ekyennaku kiri nti ennyonyi eno yasobola okubanga ekulashinga ku nsozi eyo mu bitundu bya Calabasas, yasobola okubanga ekulashinga n'egwa Kobe Bryant n'omwana w'emyaka 13. Tebasobodde okubanga balutonda, basobodde okubanga bafiira mu nnyonyi eyo. Kyannaku nnyo, bingi ebimujjukibwako. Bannabyamizannyo bangi bavudde ne bamwogerako bingi. Omusajja abadde ow'eggonjebwa, omusajja abadde alina passion ku kintu kyakola, abadde azanyisa na mutima. Kobe Bryant w'omula mirembe, the senior mic of Uganda, kugamba wekumire ku UBSTV. Tujja kuba tukuwa every developing story, every history in the world of sports. What I would like to tell you, you just subscribe to UBS TV, you share it, tell your friend to have time to watch UBS TV. Of course, you'll not remain as you are, you'll get learn more. Mbagaliza mirembe joka joka atakumira mpera abankumire.